Abatuuze ku kyalo beekulumuludde okutaayiza bamulya nnimiro babiri ababadde bakuba enkambi y'ababbi mu kitundu kyabwe. Bino bibadde ku kyalo kya Mbizi mu ggombolola ya Kiringa Ente mu disitulikiti y'Empigi. Abakwatiddwa kuliko wa Musikayongo n'etaddewo kalanda nga kigambibwa nti bazze nga babba ebintu bye batuuze nga babulawo okutuusa ennaku z'abwana bwe zaaweddeko. Abatuuze ne bagamba bufu bwabwe era nga babakwatidde babadde baze ku muzigo gwabwe okunona ebyabwe basenguke. Bayingira mu nju ne babba roboti, ne babba laputoopu yange, ne babba sente zaalimu 200 zonna ne bazitwala. Kitegeerekese nti bakubye emizibu nga poliisi y'Nakirebe yebataasizza. Abatuuze nga bali ne poliisi babawazewaze okubatwala mu kifo babadde batereka ebigambibwa okuba ebibbe omubadde n'engoye nga basangiddwawo n'ejjambiya erabisa okuba nga eriko obwogi nga yandibanga gye babadde bakozesa okuyimbya abatuuze endubaale. Mu kazigo kaabwe musangiddwamu esseppiki y'enkoko ensiike nga yasaliddwamu n'emboga nga waliwo n'enkoko endala emaze okusalibwa ebifi erinza okukaliyirwa n'okufumbibwa. Mbuzi, enkoko. Batute poliisi mu kifo gye babadde bakwesa epikipiki ekika kya Bajaj Boxer neno kwe babadde bateekateeka okusengukira. Abatuuze nga bakulembeddwamu Saulo Lubega, ssentebe w'ekyalo kino, balombooza engeri ababbi gye babazimbako akayumba mu kitundu kyabwe nga waliwo ategeezezza nti y'ennyumba ye baagimenya mwali ng'awulira ne batwala buli kintu. Kifo ekiriho kirabika nti wano wenyini we tuli nti kabadde kabondo k'ababbi kubanga toyinza kujja mu kitundu ng'onoonya suspekiti onsanga suspekiti awera 6 kitegeeza nti wabaddewo akakundi kaabwe nira ndio dyenyinza kunoonyerezebwako. Bamenyako ewange nga mwende ne bankuba kalifoomu ne batwala ebintu ne batwala TV amasimu ne sente enkalu nenkera ng'oluggi luggule. Kyokka kalanda yeeganya okuba omubbi nti abadde anoonya ebintu bye adde waabwe Egomba ne mukyala we oluvannyuma lwa Land Road okumugoba ku nnyumba nga talina nsimbi za bupangisa. Ngenda Egomba nempangisa ennyumba okazi nasasula kati mbadde nzeno era nkakasa nti abatuuze kye mukozi ekituufu okuteekawo obukakkamu okubanga abantu abo tubataddeyo mu b'obuyinza banoonyerezebweko. Basiddwa Kabangali ne batwalibwa ku poliisi y'Nakirebe ng'abantu bwe bagenda bakuba olwogoolo. Simon Sejide yakusakidde kuleeno ku Rabukedde TV.